Mwesibe bbiri. Obutelevu kyali program Mwesibe bbiri nange Moses Wamala tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda abasinga ze muyita ez'ebyobufuzi n'enze nzita bya bukulembeze akalulu k'omwaka 2021 kandibanga kasonze anti very soon campaign zijja kubeera zitandika omwaka ogujja kati no wetwogerera abasinga abali ku ludda oluvuganya batandika dda obwanga okuboolekeza omwaka guno kasita bamanya nti His Excellency Yoweri Kaguta Museveni n'ekibiina kye bo bagamba nti sole candidate kakati nabo kye baagala okubeera nga bakola very soon bagamba nti mu bya TDA babiraba nti bapapuka okutuuka nga obudde butono bwe baalina kati omwaka guno bagamba nti bwe katajirya 2019 at least tubeere ng'eggwanga litegedde nti mugenda kubeera muwagira either Robert Kyagulanyi Ssentamu, Dr. Kizza Besigye oba mulala yonna gwe banaaba balonze mu buufu obwennyini sabbiiti ewedde amaloboozi amangi ba pressure ennyingi nnyo yaliwo nga ab'ekisinde ekya Popo abasinga nga bagamba nti retired but not tired Dr. Kizza Besigye aveeyo asimbe emabega w'omwana omupya oba amaanyi amapya agali mu kisaawe nti bajje bawagire Robert Kyagulanyi Ssentamu abeere nga ye Dr. Kizza Besigye aga nti kati now behind the Bobi Wine bangi nno bakisaako ddala essira twabiraba okubugulano ne tubulaba mu Arua ne tubulaba wa nga bo kiringa kyakukaka nti Dr. Jangu kakati nno wiiki ewedde bwe twakitegedde nti bano balina ekiwandiiko kye bafumiza era balina olutuula bwe baalimu ne bagamba nti waliwo ebintu eby'enjawulo bibajja okubeera nga bakkaanyaako era kye tutannalaba ekya sole candidate nti oba Dr. Kizza Besigye abeera mabega wa Kyagulanyi mu kalulu k'obukulembeze bw'eggwanga oba ekifo ekisinga obukulu wenjagala no nkyetere ku pano biki bye tulaba Dr. Kizza Besigye politically tumutegeera bulungi nnyo kyekyo ekiwandiiko Robert Kyagulanyi Ssentamu tukyalina obudde okumutegeera tumumanyi naye tetunnamutegeera bulungi Dr. Kizza Besigye tumumanyi ate tumutegeera bw'agamba nti wano sijja wano tekijja soboka Kasozi abantu kye babadde basinga okusimbako essira nti Dr. Wagire Robert Kyagulanyi Ssentamu babeere wamu babeere eddoboozi lyerimu simanyi oba gwe okiraba nti kiringa ekisemberedde okutuuka nti kituufu Dr. agambe oba ekyo ekiwandiiko kikyalimuko ebintu ebibuuzo bingi senna kisuubira ekya Dokita okugamba nti nga bwe mukyagala lwaki nti Besigye twamulabakoko ku TDA nga yagibeeramu n'abeera w'amaanyi bwe kyatuuka kusimbawo candidate TDA yayabuka awo we yasirikira nti wano alliances zino ekisinga okuzisula eno tugiyita electoral alliance alliance yokolagana mu biseera byakalulu naki kino kye baatuuseeko siyinza kugamba nti no it's a political alliance kuba political alliance babeerako ne terms ze baspecifyinga tino agenda yaffe wekiti tituli center right center left our objectives ze zino wabula eno yabadde agreement of understanding wakati w'ababiri nti ekyalesa agreement eno kye bayita adversarialism enmity wabaddewo obulabe wakati wa Besigye ne Bobi Wine ebbanga eryo lyonna bibadde biwulikika ng'abantu bano bakubagana so kakali ne bagamba olw'empalana eno eriwawa katutuule tukanye tukendeze ku tension yeno kino kyabadde kyakukendeza ku tension okay. Then with time singa amalo creating friendship eno basobola okujja advancinga n'abandi bateesa kubisinga wennyo so kakati alliance eno wano idea eno nnungi nnyo timanga kakati agamu ekimu ku biraga democracy kwe kubanga political parties zisobola okuforminga alliance oba an association of associations tino a political party oba movement wete ina abantu bayo emaze yegasse muki ne bakola association so mawanga nga Kenya alliance zino zibadde zikola bulungi tyola waliwo Jubilee alliance eyali eyachi president yaliko kati naberayo Amani alliance ya forming agundi no omwerabi so kakati alliances manga nga Kenya zikoze bulungi ne stekawo blocks ezibalancing tia situation wala abantu no waliwo obunafu nti omu asobola okonkalinga region eno n'omulala n'akonkalinga musobola okukola ki okola alliance so alliance kintu kirungi nnyo mu politics tera ne Kenya bakola gundi ne Nigeria bakola alliance okwaga ku defeating ani Buhari so alliance kyo kintu naye obuzibu obuliwo nti future yaye egenda kubeetya nti one what I predict nti wano bayiseewo agreement bagikoze naye wegenda okubeera affected mu kiseera ky'okulonda candidate as a must
abantu bajja kubeyalinga witness nange wagenda kubeera osubire kya TDA tekisuubira tusubira kuddamu kukiraba kisuubira why nti waliwo parties bbiri waliwo Besigye agamba nti no ebbanga ddene abadde apashuwinga goals ze ayina ebigendera so kakati okumagala ka struggle bwatyo agikwasa omulala sikisuubira ngero kirabirawo ne muntandikwa before nga tebannakola agreement Besigye akiganirako tulwaniridde democracy tulwaniridde gwanga lino okubema so ako ka element kali like breaking up alliance eyo unless ngefavorinze Besigye awo kijja kusoboka so singa la Robert Kyagulanyi Ssentamu mwagamba nti mbere mabega wa Dr. Kanokiza Besigye awo possibility weeri Besigye kya Dr. Kanokiza Besigye kwera mabega wa Kyagulanyi kuba olaba ne kumbabazi yakigaana nga mbabazi baaliko bonna mbabazi tebayinako enemite yonna ati anytime naye wano babaddeko n'epande batuuka ne Besigye omulumba ku CBS so eyo emotional sky eri ku mitima gyabwe ejja kuleetera obuzibu awo so Besigye kijja mubeerera kyangu okusigala mu alliance eyo ng'efavorinze ye naye nga tefavorinze ye kijja kuba kizibu olowooza ekimu kye bakonyeeko ekyokugamba nti enjuyi zombi zikole ebyazo nti aba people's government nga bwe bakiyita nti tukole ebyaffe aba people power mukole ebyammwe naye nga tuli ekyo kibafuula okubeera nti bali ddoboozi limu tekibafuula kubanga mu alliance ezisinga walina okubeerawo bakiyita pluralism decision making people power muleeta gundi ne muleeta ne tutuula ne tusalawo naye kibanga decision making abantu basalawo kino n'abantu basalawo kya still bajja kwekubaawo mu decision making tiwano kwa bargaining ebeerawo kwa alliance nga mwenna mutudde ti people power mugamba kigundi mugamba ki so wabeerawo possibility naye ke watali possibility nti buli omu akola independent kijja kuleetawo contradiction wakati wa parties ezo zombi so singa kibadde nti no balinawo unified control nti alliance bagikoze nti tutuula fenna ne tuteesa ku decision yonna eriwo kyalibadde kisoboka tibabeera bekubira eri mu kimufumbiro lyabwe ne bafulumya ekiwedde naye wano people power ejja kuleeta tife twagala idea bweti FDC ina bweti kuba zonna parties buli emu ina ekya president Yoweri Kaguta Museveni zituke yalinda za 2017 yagamba nti by 2021 yasuubira okulaba nga opposition esaanyeewo yonna ozana achievinga ekyo ekiroto kya nakifuna possibility weeri akisuubira naye si bwe bakisuubira nti we bibeera kubanga buli lwabeerawo force endala ne woogikuba wasitukawo force endala ti President Museveni aludde kale ebibiina nga BFDC BDP nga bisuppressinze people power nejja so newonoga nti no ojja kukuba people power still ate ebirala bijja kujja so recalling so kakati ekyo ne waanaakikola era still tekijja kutaasa why nti ebireeta abantu okuforminga part okujja okuwakanya president bikyaliwo so kakati ekyo newa ajja kusakisidingako naye ate abalala bajja so nga ngende wa council your final take oba your general perspective ku kino ekintu okay so nze okusooka kuwa byonna naaliwagidde nnyo alliance eno singa babadde basobodde okubagaininga n'okulikonsayiringa byonna ebibaddewo ne baforminga ekintu ekiri unified ne bava ku kyokugamba nti no gwe sigala ng'okolerero naawe sigala ng'okolerero nti mu byobufuzi batugamba nti a house divided against itself cannot stand ti ono bali divided bano bali eno bano bali eno kijja kubabeerera bazibu okola ki okuyimirira bakkirize democracy akole n'ekituuka ku candidate democracy akole within the alliance naye kakati FDC ejja kusalawo nti ffe Besigye gwe tuleeta people power nti Bobi Wine still ejja kuba contradiction so unless nga bakiunifyinze ne babeerawo ne control eyawamu awo lwekisobola okubeerako ne future okay Councillor Rajab kuwanjaga tumalize ekintu kino tukwateko katono nnyo ku budde ekya NRM manifesto week ekya Dr. Kanokiza Besigye ne Robert Kyagulanyi Ssentamu Manyi gwe bamanyi nga Bobi Wine ekyokuvaayo ntukakati bandibanga bassa kimu olwa pressure badde abantu ebigambo bize bitingana ku social media ne mu mpapula z'amawulire olowooza okubeera nga kakati bavuddeyo ne batuula awamu oza kinaasobola okumalawo obugulano buneeno era kinassawo n'essuubi nti 2020 gumbasa okubeera ku mmeeza y'emu ddoboozi lyerimu nga ekirooto oba ne vision y'emu nze ndowooza ensonga eyo tejja kusoboka olw'ensonga aba people's government n'aba people power abakulirwa Honorable Robert Kyagulanyi ideologies zaabwe za njawulo kubanga bo aba people's government bagamba government eno balina kugitwala butwaze tekanatuuka
ate nga bo aba honorable aba Kyagulanyi batugamba bafune ki bafune endangamuntu beberere 2 kati abantu baba tebafaanaganya ideologies abantu abo tebasobola kwatagana nyo okujjako ekiyinza okubaawo nga bwe nayogedde tulinawo Maja ne coalition Maja yo tesoboka wano mu Uganda kubanga DP tesobola kugamba mukatutuvinge tuveewo obefudisi tesobola kugamba mukatukoze eki tuvuddewo kebejema buli kibiina kitaaga kikola ki okubeera naye ate coalition wano eyinza okusoboka kuba yo coalition bagamba bugambi okugeza tusimba omuntu mu kitundu wakola ki wava wolaba people power wesinga amaanyi basimbewo omuntu wolaba people's government wesinga amaanyi basimbewo omuntu ekyo kisoboka naye ate ku kyobwa president okuleta candidate y'omu ekyo nsuubira tekijja soboka kubanga twakiraba mu TDA Dr. Besigye yava wano eno Amama Mbabazi ne bagenda e Kenya bagenda e Kenya ne basinkanira eyo ne bateesa ne batulaga bagenda kuleta candidate ki omu ne bavaawo ne bagenda e Bungereza ne basinkana Kofi Annan era ne batulaga bagenda kuleta candidate ki candidate omu ate tugenda okudda wanene Kampala nga bonna ku ballot paper kwe bali nga kano Kizza Besigye kwali nga ne Mbabazi kwakola ki gamba bya Kyankana ne ballot paper tenaba nga bonna kwe bali era kyovula nga Dr. Besigye nze nsuubira tasobola kulekera Bobi Wine olw'ensonga waliwo munayagana zayagala okuli waliwo ababaddewo ku nsika y'ebyobufuzi bagamba bano abaana abato abazze obuzzi tebasobola kukola ki tebasobola kubajjawo kuba bo balwanye ebbanga erikola ki ebbanga eriwera bonna obawulira abaludde mbyobufuzi bagamba Honorable Robert Kyagulanyi ne abavubuka be bazze kubajjawo ate nga bakoze ki balwaniridde ekintu Dr. Besigye alwaniridde ekintu kinene okuva 2 nga bamukuba tiyagasi abantu wala mu makomera bwavaayo so tosuubira Dr. Kizza Besigye okusanira linga bwatyo akkirize Honorable Robert Kyagulanyi ajje buzi ku ballot paper Techo Uganda takikola ki takisuubira nera nga mukulu Kasozi wagambye bagize basebusa tension ebaddewo kuba abawagizi ba Honorable Kyagulanyi babadde balumba aba Dr. Besigye nga ekuwanyisa ebigambo kubeerawo ku social media mawulire nga bakontagana ate nga bonna baaki bonna opposition kuba bonna eimu yaabwe ki yakuwakanyani yakuwakanya gavumenti ze kyensuubira nti era 2021 tujja kulaba ku ballot paper nga bombi kwebali Honorable Kyagulanyi nga kwali Dr. Besigye kwali niyo okujjako bayinza okuteesa kuba twawulirako emabega kaawo waliwo abagenda okujja okwesimba ku Lord Mayor Elias Lukwago ate nga people basobola okuteesa ku bifo bino ebirala naye ekikwatagana n'entebe eri ennene ekyo kyo nsuubira olowooza tekirikalubi nakyo ekyokugamba nti Lord Mayor aleeta Sentamono omulala ani chairman Nyanzi awala aleeta gundi olowooza kyo kinaaba kyangu ekyo kakati onojja otya ogambe Lord Mayor nti gwevaawo ffe tuleetera tiifu anti ekyo bwe kiyinza okusobokera abantu banene we bayinza okwataganira kuba bano abakulu baneeno bo kuba kati olwaleero Honorable Kyagulanyi ageewulira ate ne Dr. akyageewulira Dr. agamba nze akola ki zasinga kuba ekyafomingisawo people's government mu bwangu bagenda okulanga ekifumo gye kisinde kya people wakikoze eki kiresa amanya tosobola kungamba bano abafominga ekisinde kya people's government bagenda kujja beegatte ku people power ekyo nze nsuubira batuwuddisa naye nga amazima amatuufu basazeewo kujjawo bujja tension nakubagana wakati w'abantu baneeno kubanga ogenda nolaba ewa Honorable Robert Kyagulanyi nga twayogeddeko akolagana ne General Mugisha Muntu waliwo ne Honorable Robert Sentinale ne Winnie Kiiza bo babadde bakolagana ne Honorable ate tebakwatagana na Dr. Kizza Besigye kubanga ebyaliwo mu FDC fena tukola ki tubimanyi era nebyafune lwaki Major General Mugisha Muntu yafominzeewo pate tubimanyi olw'ensonga Honorable Hamliat yamuwangula mu kalulu kati ne wabaawo era kibadde kiuji babadde waliwo ebadde biitinga naawo nga bigamba nti Honorable Sentinale ne Winnie Kiiza abadde tebalabika mu nkiiko ze FDC enajja nankumbi kitegeeza tebakkiriziganya na Dr. Besigye kati ate bagende wa Honorable Kyagulanyi kati awo nsuubirawo obutakwatagana wakati w'abantu abo so your final take ku kintu kino nze ngamba 2021 tujja kulaba ku ballot paper abantu abo bombiri
tujja kulaba Honorable Dr. Kizabe, tujja kulaba Dr. Kano Kizabe Besigye ne Robert Kyagulanyi bonna tubalabe ku ballot paper kuba bonna amanyi sawe bakolaki bageewulira tolina gwenza gamba mbuvaawo Honorable Kyagulanyi tugenda mugamba mbuvaawo kuba kati ayina abavubuka bataddemu essuubi abagamba mwebereremu ate nabo babajja okudisappointinga waavaawo kate Dr. Besigye ayina abantu be balukwago tava ku Besigye amubeera ku bampa bannambooze bantu baabwe kale abalekewa kakitegeeza 2021 tujja kulaba bonna tujja balaba ku race ey'abasatu. Okay. Tugende ku nsonga esemba ebadde nayo mu mawulire nno olunaku olwaleero Ministry y'ebyenjigiriza evudde negandi ejja kuba yeetaaga obuwumbi 800 billion mu embalirira financial year ya 2021 okuzimba amasomero ag'enjawulo. Kino nno kiddiridde ekya National Resistance Movement okuva negandi mu sabbiiti ewedde nti kumpi ebitundu 62 ku buli 100 ebyo byennyini bye baasuubiza mu manifesto ebintu byebalina okukolako mu 2016 2021 ekisanja kino nti ebisinga babituukiriza. Wenjagala nkirete gye muli simanyi mukulu Kasozi oba gwe bino obiraba ebitundu 62 ku buli 100. Omanyi manifesto bwe ziba zikolebwa zibeerako gurupu zezifevalinga era n'abazirinamu interest. Ti manifesto eno ey'aba NRM egendera kubeezaawo nga pate mu power naye in most cases tojja kwerimba nnyo nti n'okukolera nnyo bantu ekisobosa NRM okubeerawo mu buyinza kyekiba mu manifesto nti one bagamba ku kya prosperity for all. Prosperity for all wootunuulira nga tutandise okusayitingako examples muzirabye ez'enjawulo abadde bafa envunza ebusoga prosperity weeri eyo. Prosperity for all kitegeeza ki? Ti amawanga nga America gye bajja ekigambo ekyo 1933 Franklin Delano Roosevelt ye yaleeta prosperity for all. Nti yaleeta policy nti America yali ekubiddwa economic depression ng'abantu bali batukanga ne Christmas ne bagenda ku sub county ne babagabira supu. So kakati we yakireeta yaleeta policy etya yaleeta housing policy tuzimbira abanaku amayumba Uganda prosperity for all wekoze eki ku banaku abatalina mayumba kuba wogamba prosperity tusubira n'abanaku abo bajja kuba bulungi eri abantu abali unemployed eri abaana abali mu masomero nga bakyasoma naye ng'obwavu bubaluma nnyo. Mawanga gaiche bakola baleeta civilian conservation corps nga zigenderamu baana bali mu colleges kukola ku mirimu basobola okuba obulungi. That is prosperity. So NRM erese byonna kikyekozeeko ku categories abantu taking Uganda to modernity through job creation and inclusive development. Babirawo banna Uganda abantu bano realistically can they define what modernity is? Modernity yatandikawo dda okuva mu enlightenment. Producer gatudize kamasomero kalabye mu manifesto gye boogerako amasomero we gafaanana. So modernity waliwo ale modernity waliwo political modernity. Agawa amasomero go wegali nayo weebuza nti services eziweewayo eri amasomero g'omu byalo gye batandika nga weeks 2 ziyise ng'amalala agatandika dda eyo tetuganye kale ebizimbe babitaddewo naye tebasobola what is the content mu bizimbe ebyo ekyo kimu wotula amasomero kakati genda mu bitundu ebyo tulina performance mu district ezimu. So eyo is that what they intended to do to district ezimu performance nosanga nga ku senior 4 ne bali bakufuna first grade etano ngojokere enchango ganti no musobodde okwachivinga ekyo then we wajja ku health care ngozimbye mulago nogifola ya sente gye bagenda okuzimbe gonna ga sente olwo omuntu abulijjo omunaku bamekawando ne woyita mu Kampala abali ku street abazimbye ne cancer abo bo is that an achievement. So mu mawanga agategeera nti loro ya government is to better the life of those who cannot afford. Singa government etukoledde ekyo kyokka bano baani bamuhwezi abali obulungi basobola ogenda ewuwa naye n'abaana abantu abatasobola kufuna bujja nga balinako ewaabwe basobola okufuna obujjanjabi naye ekitaliiwo ng'ogamba nti nosobodde okwachivinga ekyo. So bino byonna ekyo gamba modernity twagituukamu dda n'okuba n'aba mission okujja wano baleeta modernity. So kakati we bakulimba nti modernity which modernity are they going to bring?
tya tugenda kubaleetera abalongo nga naye balongo kimuleeta kato babi tugenda kuleetera omulongo wase watya ng'oleese kato sajja ogamba tebalina kye bakoze Miss Kavi bakira batutumbula bya bulambuzi okay batumbudde bya bulambuzi batulageko pa capital output eya Miss Kavi yenkanawa mu mawanga agakola ekintu ng'ekyo bwe batwe bakikola balambuzi bambeka abeeyongeddeko esabalwanyi weekend yonna zaggulawo amakolero ebyo kasezi tobiraba yes naye ekyokugenda kugaba emirimu 15,000 15,000 population y'abatalina mirimu yenkanawo e Uganda ng'ogabiddeko 15,000 ng'ojogamba nti tugenda okulongoosa omulwadde wa kansa naye tutandikira ku nvunza ng'ogamba nti n'olina ky'okoze 15,000 ku population bannayuganda abatalina mirimu sajja ogamba nti tebalina kye bakoze bagenda zimba eddwaliro eriwowa nga lyakusasulira nga lyakwewola sente bagenda sewola musiga nsimbi eyo achievement that is debt burden mawanga g'Ethiopia bagezaako okureducinga debts tinaye kakati tufuuse ba dependence ku mawanga g'abazungu of which n'alijja alisigala ng'ekintu ekikyabafeke naye nga tutunene impact eddwaliro eryo ligenda okuzimbibwa omwana owe amuliya agenda alifunamu ki so tuleme kutunulira wano just bantu baganyulwa abatono kyekugambye nti NRM ba-implementinga manifesto okusinziira ku bo n'obugurupu bwabwe obw'abanene abafunamu manifesto olweba ekoze nogamba nti no mwachivinze timutaddewo gundi bujagali mwagiteekawo mutaddewo Isimba power station ng'essaawa eno unity y'amasannyalaze eri expense ne musasula ne service fee buli mwezi service fee waki olowooza ebitundu 62 ku 100 byakuwuddiisa oba bya reality babi measurinze batya tuwe tumeasure per capita income tuyina measurement bakozesa measurement okumeasuringa gundi eyo okwasesinga performance measurement kije bakozeseza oba bamaze kakeera nkyene bagamba tutaddewo 60% kanzijewo kansi performance eyina okubeera measured so sikukeera nkya kulweho nti no kubanga tukoze wetuti then aba NRM bagamba mu bukya 2016 2021 ekisanja kino kitandika bakakola ebitundu oba bakatuukiriza ebitundu 62 ku buli 10 bwe basuubiza oba bateka manifesto yaabwe oli munnayuganda obiraba tobiraba ebitundu ebyo bye bagamba 62 sibiraba kubona amakolero gennyini gebatugamba mbu bakuliyetinze emirimu amakolero abantu abali professional ate they are not employed baleeta ate bantu kuva bweru kitegeeza bawabezi basikali ku gate so abaana abali educated tebafuna mirimu makolero ago gebakolaki gebatugamba ate era kitegeeza unemployment esigala ng'eri luddawa ngeri waggulu mu ggwanga ate bw'ova ne ku ekyo nojja no batugamba amalwaliro kintu kya muwendo nnyo kuba leero abantu baffe kati okugeza abeekasangati waliwo omuntu nga walwala omutima afa bufi kubanga talina sente zigenda mutwala India talina sente zigenda mutwala Dubai kitegeeza byo services zetwagala bakole amalwaliro ga gavumenti nga gasobola okujjanjaba ebirwadde ebyo ki eby'amaanyi kuba omuntu omunaku talina gyagenda kujja miliyoni 60 mu gulu kasozi era wanaalwala obulwadde obwo agenda kufa bufi ne kakati ate gavumenti bwetugamba mbu yo egezezaako okukulaakulanya ebyaherebe baba tulimba bulimbi kuba ate n'amalwaliro ge bakoze nago gakusasulira ki gakusasulira kasente ate era deeti era ebbanja lisigala kuki lisigala ku muntu wa wansi kyovanga emisolo girinnye ku bintu byonna kubanga ekintu kiwali ogula nusu 10 kakigula 1,500 kati nzawo prosperity for all nganze mbasikola ki mbasigiraba wawo ngamba mbu bakoze hayi gundi yejjinja bridge yejjinja bali bakagikola ate nejjamu enjatika ati nowewunye ebintu ng'ebyo ebyengudo ebya transport Uganda Airlines yakomyewo Uganda Airlines eyo achievement kubanga nze ndaba ekyakomezawo Uganda Airlines omanyi abannayuganda twerabira mangu baleeseza ennyonyi 2 bate basobole okutufuga batufule okutufuga emyaka ebirala 5 tulowooze ebintu ngoyipasiga bazima amatuufu kubanga kati bagize ne baleeta ennyonyi batuwuddiise mbu bali mukola ki bali mukola naye ng'emyaka 3 NRM gyemaze mu gavumenti wongamba essaawa eno baleeta ennyonyi 2 agamba bakkiriza nti ebyenjigiriza tebannakola nnyo bulungi olw'ensonga nti obuli bw'enguzi bikyali bingi funding nti so ebyenjigiriza bo bakkiriza batukyaliko mabe sekita ki gye beenyumirizaamu eri obulungi ebyobulamu bagamba balina kye bakoze bagenze ba improving ebyo mukulu moderator wayogera ate ku byenjigiriza ate ebyo tuli bubi kuba ewaffe eri waliwo somali bayita Wampewo primary school ne Masoli primary school
abantu b'omu kitundu awo mu kikulu kasozi abamanyi basomeranga ku Wampeewo abantu bonna nga ly'amaanyi naye olwaleero mukulu w'amala wotuuka ku Wampeewo primary school oba n'ogenda ku Masoli primary school mukulu w'amala oyinza okukaaba ebitundu 62 byakuwuddiisa batuwuddiisa buwuddiisa program esebe nja basaba ekumi wano naye nsonga nyingi nnyo ku manifesto week eno saako ne ebya manifesto NRM byeyogerako tujja kuba tubikuba mu tochi noza naku lujja kuba Friday ate era nja kuba nzijira ddala nammwe eyo gye muli wansi mwabasasula omusolo ate era mwabafuna ebintu bino gavumenti byeyogerako ya NRM mututegeeze bulungi nnyo ebintu gye biri oba tebiriiyo bangi mwaŋŋamba ekawempe Dr. Hilary Musoke nti ebyuma byaleeta ate bwe bugirawo eruti nga babitwala nkyali ku ground okunoonyereza nkakase waliwo ampeereza message naŋŋamba nti ekya NRM okutuga nti bakola ffe mu luka gw'ennasi eggombe wadde n'ekikumi naye ng'ate bazeeyi baffe basiiba mu kasana bakolera President Museveni NRM ebintu ebisinga okebawa bantu ba bintu bya mu Kampala n'olaba Hillary nti agabye ebyuma akoze ebiki naye nga tetulina ffe kye tufuna tuli mu kwavuwala bwavuwazi atisi tujja kutambula naffe tujje ku State House President tutubuulire okejjoze message njirabye abasinga muwakanya ekyebitundu 62 ku 100. However tujja kuba twongera debate eno gigaziya okuga kuno nga tukugaziya ku mikutu egyenjawulo Delta TV Uganda ku Facebook naye era nja kweta abantu bennyini aba movement ku wekitaba ki ku Friday batubuulire bino bwe babikolera saako bannammwe okufuna eddoboozi lyammwe yakuddamu okubeera namwe olunaku lujja kubeera lwanca oba ekiro ekyenkya ne musumba Moses Solomon Male akuŋŋaanyizza files wazinda 10 ku basumba abakyasinze obufeere mu ggwanga lya Uganda obukodyo bwe bakozesa saako n'eddiini kyekoze okubeera ng'ate ekukuumira mu bwavu. It is another must watch tomorrow gy'otalina kubeera ng'ate ogisubwa. Nsigadde nze Moses Wamala atakumira mpeera abankumire nkoze ne Philip ku kamera ne Koma mu control room Ssaabasajja Kabaka Wangaala.